omukulu amanyikiddwa nga Desire Luzinda bwati oluvanyuma lw'ekiseera oluvanyuma lw'emyaka oluvanyuma lw'akadde oluvanyuma lw'ebbanga ng'ali independent nga talina musajja gw'atulaga ebintu bya Desire bino n'obuvumu bibadde bizibu nnyo Desire omwami we gwetumanya amuyinamu omwana ye mwami Kaddu gwe yazaalamu first born gwe bayita Michelle tewali musajja mulala gwetumanyi yali abaddeko bawa Desire ye official okujjako bano balwasa abadde nga bakwata mbukwasi katono omunajeri oli yamumansa ku kitiibwa yakwata mbukwasi katono n'abala bangi ab'enjawulo awo abazze nga bayitamu one night stand obimanyi abakutambuza mu lugendo tebaggwayo so omukyalo no final oluvanyuma ya transitinga n'akola kibeera transition mu bulamu bwe neyeddabulula n'ava mu bintu by'ekiyaye n'afuuka omuntu ovunaanyizibwa era bwananoko n'okulinnya ennyonyi n'agenda mu America music n'amwesonyiwa n'afuuka omusawo n'abusoma era practicing obusawo mpolampola bwatyo finally bw'asobola okutusuulira akafaanani akaagambibwa okuba nti kati ye bbaawe oyo gw'olabako mu America ekifaanani ekyo kyabadde kipozingiddwamu Desire omwami oyo ne muwala we ku mukono guno mumulaba nga amutaddewo nga kiraga nti there is something going on which is not as usual ni wangwati ya caption nzeko kintu kyonna kyonna maybe osanga akyalimu okwekengera n'okweraliikirira nga bw'alinda gye bijja naye abadde aludde okutupostingira ku musajja era kino kyaindicatinze nti yandibanga a man of her life aliwo currently addukanya obulamu bwe nga Desire era abafaanizi bangi nabamukkirizaamu babadde basanyufu nnyo okuddamu okulaba ku Desire ngazzeemu okufuna pause eyiye n'omusajja atali wa bulijjo era w'otunuulira obulungi omusajja ono sitaatawo n'omwana naye se bwe yasazeewo n'amutodusigira muwala we n'amugamba munango nuyi anko olina okutandika okubanga omuwa ekitiibwa tusobole okubanga atugenda maaso n'obulamu so bwe kityo we kiri ekyomukulu Desire Luzinda bw'ati w'asobodde okubanga atuyirawo n'atukanga mukkaawo oyo yandiba husband w'obulamu bwe kale ddaliwo Desire omu ku bantu abalidde obulamu mu nsi eno era nga babasaze wa concentratinge omukama aba mulungi well and good kiba kinyi kyasobodde okubanga akola n'asala wakyusa obulamu bwe abeeko focus wagiteeka obulamu sobola okubanga butambula bugenda maaso that is Desire for you bali mu America eyo balya sente nga bakola ebayiye obulamu ye ne muwala we ensi esobola okubanga teyongere bagondera n'okubanga batambulira nze wasi Emmanuel mubulinyo okubanga mutugoberera.